Nanani no federal. Tukuleya East Africa. Si yawa no. Bati yege. Zekiru zekiru zekiru. Emre ya Uganda. Ukusokira dela. Kubanga ya likungu. Arika binafi mwekrezia. Yetu kojesa. Okulungamya omaito tufanagana mu Uganda. First of all, tulina na lulimi lumu. Kati mwekereza katoliko, amasaza gali mu Eastern Uganda, mutwalira Jinja, Tororo, Soroti, Moroto, Kotido, Archbishop Obu. Bwana ekintu kyonna kigandi bagere ku episcopal conference, babyekolerako eyo. Mu Northern Province, Archbishop Odama yagikulembera. Ne mba mu isaza ly'eggulu, Arua, ennaku zino lwe babadde balinnya bannange, tribalism, tribalism, kitegeeza ki? Osobola okusogera ku balala ate ogana mukyukula. Mukiraba? Muntu. Kikwagwira okukolagana n'omuntu gwogera naye olulimi olumu. Uli. E Kenya, bwe baali balonda omulundi ogwasembayo, baasimba abakandidati si bonna ng'abavuganya kwa pulezidenti. Ne bagandika kati obudde butuuse tugenda kulonda. Naye buli omu kumu atubuulire kikyagenda okukola ku by'obulamu. Kyali kyagenda okukola ku by'amasomero, ku kulwanyisa obwavu. Ne bagyo na kino nti tribalism mu Kenya. Bano bakikuyu, bano ba Luo. Terasi, buli omu n'abanga akola ki? Tribalism is a problem in the whole of Africa. Naye emu ku ngeri esobola okutuyamba okugimalawo banange ye provincial system. Njogedde bubi banange. Abatayiseemu mbagumya. Mureme okutelebuka. This is not the end of the world. Ate ekyo kibayita demokrasi. Buli wolwogera ku demokrasi ayina wakulonda oba akola ki? Kati abatayiseemu mukole kaweefube omulungi nga Yesu bwe yali. Yesu yakola emirimu esatu gyokka. Kati nga naye gubeera omukristu leka mugoberere. Yafuba nnyo okulaba nti abantu batera mu by'omwoyo. Kati nammwe abakulembeze okuba okulevu ya pulezidenti okulya ddala wansi nga ngoberera n'emmoto y'eggwanga. Tufe nnyo okulowooza ku by'omwoyo bannange. Obwenyufu nga bubuse obwenyufu. Okumukula agagambo n'okuwemula ku social media bannange kibi. Okuwayiriziganya obukyayi okuyisangana ng'omukulu w'agambye ebyo byonna biaffectinga omwoyo. Awo nno Yesu yakola nnyo okulaba nti abantu batekera mu by'omwoyo. Ekyokubiri yali prophet n'abeera muyigiriza n'abeera ng'ayigiriza ebintu ebitiga obulungi. Nammwe abakulembeze baffe kye mbasaba abantu mbayigirize ebibakwatako. Kati obulwadde bwa COVID buno. Obwavu bwiti. Juzi nasoma mu mawulire, the biggest percentage, over 60%, abavubuka tebalina mirimu. Tuteekwa okuyiyaawo ekintu ekinaabayamba. Basobole okuba nga balina ki? Balina emirimu. Ekyokusatu, Christ was king. Tulina ne Paris, Christ the King Paris. Naye mutwe yakoleramu nti, yakoleramu ebintu bibiri. Good management and accountability. Kanama abakulembeze baffe nga tutandika ekisanja, nga mutandika ekisanja kino. Be good managers, be accountable. Tukoye okulya corruption, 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 corruption.
Baya ne kigambo kena uyu yanga mwitali tutututa ba mafia ba mafia ba mafia bana that's the credit ana mbukule mbeze wafe kubire nga tukule mbira urundi waga ambe jeno tumukunde achari u wali uju So I'm making an appeal to those who succeeded and those who lost. Tusonyiwe, tusonyiwe, sebo mkwewaza nyo. Uyukwete mulungi. Uwa wanakuli isa kode wapu. Uyukwete mulungi. Uli. Tusonyiwe abatukozo ubi. Mukama wa Yesu Kristo yabanga esi okwegala kuzimu natuigize esaala eno gye mbasaba tusome musituke tugisome bulungi naye sonyiwa sonyiwa abo bonna bakoze obubi oba bunyigidde atwaleme kubafuma kuba okufuma kibi ate atutukwa mirembe Bobby Wayne, now I say you are. Only me, only me, of whom I am, the good one you name, named Peter Precia, named that day in Dana. Tell to the moon, now I have a son you will. That's it. But son you will, it was only in Dana. Nandi, nsonyi wa mwena wa mkono uwi. Awa mkono nika kwa yu, yu mwini mpa. Ena kupire zise wolo ya kwezi mga kwa mwena. Ngoli ya liye uwi, yu wana. Nkiwa msasiku mkono kumogu wa dola, ansita tane. Nga kweni na wano, univira. Yazita tani. Kati ya hivyo, jena vile kule mlanga kana mwini. Mwini wazaji maase kwa katonda. Temuja kusigala kusika. Mwogira maji. Nika mkumao, wana mwana kumpuliniza.